Abakulira bitongole ebyobwannakyewa mu byobulamu wamu n'ebyobudaabudaama kanga bakulembeddwa mu Grace Kiwanuka ng'ava mu kitongole kya Healthcare Federation bagamba nti abaana ab'obulenzi tebasosowaziddwa nnyo mu ggwanga lino kuba essira libadde nnyo ku baana ab'obuwala bamanga okubabudaabuda mu mbeera zaabwe eza bulijjo. Tulaga abasajja be tulina mu Uganda nti bakyali kikulu nnyo gye tuli, naddala abalenzi abato be tusuubira nti bajja kukula okubeera abasajja abateefuteefu abategeera bulungi nga bakuze. Kuba abaana abavubuka abalenzi be balina owasa abawala baffe ne bawala bammweyo ate nabo bwoba nga tetubamentalize tubalekedde mabega. Kyolwolaba baana abavubuka b'osanga mu kkomera abalenzi be bajjudde mu makomera be bajjudde mu zi rehabilitation centers nga bakozesa ebiragalaragala. Nakyowa bano wano we bategeeza nga kino bwe kiviiriddeko abaana ab'obulenzi okwettanira ennyo okweteeka mu bikolwa eby'enjawulo okuli n'ebyo eby'obumenyi bw'amateeka ekisingidde ddala okuteeka obulamu bwabwe mu matigga. Bebali mu crime bwetegeeza mu butabanguko mu maka abasinga abavubuka bano abalenzi. Abalenzi bwe babeera nti bafunye obuzibu nga tebamanyi kyakkola, batera okubeera nti banoonya enjaga oba baddamu okubeera nti bakola ebintu bye tutayagala ng'okubba oba abamu babeera mu myenge ne babeera nti tebasobola kubeera ku mulimu oba tebasobola kubeera nti balabirira famiri zaabwe oba tebasobola kubeera nti bakola emirimu gyabwe bulungi ne babagobayo. Franka Mbatenda Ssebulibango nava mu kitongole ky'obudaabudaamaka ekya Icon Enterprise, naye mu kwogera kwe alaze obwetaavu bwa gavumenti okulaba ng'essira mu kusoosowaza abaana ab'obulenzi nge basizaawo embalirira okusobozesa ebitongole ebyobwannakyewa okukola ebyo ebyetaagisibwa okusobola okuyamba abaana ab'obulenzi wamu n'abaami mu ggwanga. Okulaba nti omwana omuwala ate atandise okusukkuluma ennyo mu bukulembeze ate nga nakyo kirungi, naye nga tulabye nti omwana omulenzi ayeetaagibwa okuyambibwa naddala abaana ab'ennaku zino nga bwemumanyi mutandise n'obatuuma amannya Planned Kids. Naye omulamwa guno twagala tutegeeza ensi yaffe n'ensi yonna emanye nti alanga omwana omulenzi bw'oba tomukuzizza na bukulembeze aba tajja kusobola kuvaamu. Ky'ova olaba nti abasajja abamu amaka gabalemeredde biragalalagala era balenzi be basinga, naye nga kakati twagala okulaba nti abasajja tugezaako okubagulumminga okubeera mu bulamu bw'abaana bwabwe nga bakyali bato. Okwewala endwadde ez'enjawulo nga mukenenya wamu n'emikwano emibiko n'obutatulugunya abaana ba buwala ze zimu ku nsonga Dr. Lydia Mungerera zataddeko nnyo essira mu kubudaabuda abaana ab'obulenzi. Ye munnakyewa alina ekitongole ekibudaabudde abavubuka Emmanuel Wasaasira agamba nti abantu wano mu ggwanga balina endowooza ng'abaana ab'obulenzi bwe beemalirira mu buli kimu wabula ky'agambye nti nabo bafuna okusoomoozebwa okw'enjawulo mu bulamu bwabwe bwa bulijjo. Ekisooka abantu tebaagala nnyo sapooti nga abavubuka abalenzi. Tulina ebintu culture misconceptions, abantu balowooza nti no bw'oba oli mulenzi buli kimu osobola okifigaringa otewetaaga sapooti, tewetaaga menta, tewetaaga muntu kubuulira kyakukola. Buli kimu balowooza oyinza okyekolera nga bw'oyagala. Bino ebijjidde ng'ebitongole bino ebyobwannakyewa mu byobulamu wamu n'ebyo ebibudaabudaama kabitegesaawo ebikujjuko eby'enjawulo wakati mu kweteekerateekera okujaguza wamu n'okwefumiitiriza ku lunaku lw'abaami mu ggwanga. Ebimu ku bikujjuko bye balangiridde okutegeka mwamuli ensiisira z'ebyobulamu we bagenda okukebera wamu n'okujjanjaba abaami wamu n'abaana ab'obulenzi endwadde ez'enjawulo omuli n'ezo okulinga kookolo wamu ne mukenenya ng'olunaku lwaleero batandise n'ebikujjuko eby'okubudaabuda abaana ab'obulenzi mu mbeera za weza bulijjo gamba ng'ez'ebyobulamu era nga bategesawo n'omupiira ogw'omukwano eri abaana b'amasomero mu kisaawe kya KCCA ekya Omondi e Lugogo. Karuna Kibuule, Dot TV, Amasukulumu.